Mugamba mtia habali kuchano ya feiti wa chaiti. Chaiti, YouTube chano ya feiti. Mba sawa mgene maso no jiega tako. Unako lwalero, wali uo mchala ya mbozi ze chivuzo chino wangambye. Nti chiva kuchi okubeera ng'onywa eddagala erireeta amazzi ng'onywedde eddagala erya buli kika tinaye w'ogenda mu kazannyo osigala nga bw'oli era osigala toyina amazzi n'ongamba nti kiva ku ki. Twabadde obuuza nkitegedde bulungi nnyo kwegamba wabadde weebuuza nti lwaki buli w'ogenda mu kikolwa osigala toyina amazzi ate nga onywedde eddagala erya buli kika erireeta amazzi nti naye omutuuka mu kikolwa osigala toyina amazzi. Ekizibu ekyo abakyala basinga mu kifuna nnyo naye nabagamba nti eddagala lino ly'obeera onywa liba terijja kuyamba ku kizibu ekyo ky'olina. Naye omuntu ono gw'oba naye yabeera omukulu ku nsonga eyo. Mukitegeddemu abakyala abaana abawala buli w'ogamba nti mu kusooka nali bulungi naye kati byatabuka mba mukalu siina mazzi kimanye nti obeera toyina buzibu bwonna era amazzi obeera oli bulungi. Naye obuzibu obubaawo omuntu oyo aba akuliko byakulaga biba tebikuleetera kufuna bwagazi kuba jjukira buli w'obulu obwagazi n'amazzi gaba tegajja kujja olw'ensonga oba tokyagadde omubiri gwe guba tegukyagadde kye bali mu kukola. Omwami oyo akubaako ateekeddwa okulaga ebyo ebituufu. Eddagala eryo ly'obeera onywa kituufu osobola oddinywa naye ekiddako awo kye kibeera ekikulu. Omwami w'anaaba takulaze mukwano mutuufu era ojja kusigala nga bw'oli. Kuba ebisinga obbabu z'amazzi ebiseera ebisinga biba bibeetoolodde mmwe babiri gwe n'omwami wo. Ekisooka omwami kubeera nga tafaayo kuwa budde. Omwami akuwa obudde akulaga ebyo ebituufu ebibeera mu mukwano. Kye mulina okumanya nti omukwano teguggwaayo. Bye yakulaze olwaleero ate si by'alina okulaga olunaku oluddako abeere ng'akyusakyusa. Ebiseera ebisinga ojja kufuna bulungi obwagazi bonaafuna obwagazi amazzi gajja kuba gajja bulungi nnyoto ojja kukala wanaakulaga ebyo ebigenda okunyumira ekyamazima ogenda kubeera nga buli kaseera omulowoozaako nga buli kaseera oyagala ddemu akukola ebyo bye yakukoze. Ekitegeeza bonaaba buli kaseera obirowoozaako mubiri gwo kugenda kufuna okwagala tojja kukala buli kaseera ojja kuba otoba butobi ojja kuba tobulwa amazzi ago agabayamba mu kikolwa ekyo eky'okwegatta. N'olwekyo kye nkusaba gwe omukyala yabuuzizza ekibuuzo ekyo nti onywedde eddagala lingi naye osigadde nga bw'oli amazzi gaganye okujja. Nkusaba omwami wo agezeeko okulaga ebyo ebigenda okuleetera obwagazi mubiri gwo amazzi gajja kujja ojja kutoba bulungi nnyo. Mukimanyi bulungi nti bw'obeera n'omusajja nga badde akufaako ng'abadde akulowoozaako buli kaseera nga mwogera munyumya akulaga ebyo ebirungi mukimanyi bulungi abakyala nti kiba kyangu nnyo okumulowoozaako obulowooza omubiri n'owulira nga gwagala n'okutoba n'otoba bulungi nnyo. Abaami bagezeeko okubeera nga babalaga ebyo ebituufu ebibeera mu mukwano akuwa obudde akunoonye amale eddakiika ng'asatu akuweeweeta akunuuna nga tannayingira munda jasi kungulu okwo kuweeweeta kunuuna kulaga ebyo ebituufu omubiri gwe gujja kukkiriza ojja kufuna obwagazi kuba Katonda yabatonda mmwe abakyala ku mibiri gyammwe yateekako ebyenjawulo by'okwatako omukyala oyo n'afuna obwagazi by'osobola okunuunako omukyala n'awulira ng'afa bufi w'okwata omukyala n'awulira ng'omukutta wennyini ewatuufu Katonda yabatonda nabye bateeka ku mibiri gyammwe. N'ekirala akulaga okwagala okwo kwennyini akulage nti akwagala oyo omusajja ate ekirala mufuba okulaba mwenna mubeere ba mukwano omwami abeere mukwano gwo nnyo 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 era naawe omwami omukyala oyo abeere mukwano gwo nnyo nnyo nnyo. Ebiseera ebisinga omuntu oyo w'abeera mukwano gwo kiba kizibu okubula obwagazi kiba kizibu okubulwa amazzi. Mukitegedde abakyala mugezeeko okulaba ng'ekintu ekyo mukitunuulira mugezeeko okulaba ng'abaami mubabuulira ensonga eyo. Ekyamazima omwami yateekeddwa okulaga omukyala omukwano omutuufu omukyala oyo abeera ajja kufuna bulungi nnyo obwagazi amazzi gajja kujja. Bwe kityo bwe kiri kambaye WhatsApp namba yange osobola okumbuuza nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 77 87 4 01 yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel ya Faith bwa Chaiti Chaiti YouTube channel ya Faith. Mbasiba mugene maaso no jeega ttako mbere bulungi mweraba.